okulabirira, okubangula, okulungamya, okulera, okukuza omwana kiragiro okuva eri Allah subhanahu wa ta'ala. Abaffe tulaba nti Allah atugamba mu Qur'ani ekitiibwa nti ya ayyuha alladhina amanu, abange mmwe abakkiriza, qu anfusakum wa ahlikum naara, mutiise emyoyo gyammwe, mukingirize emyoyo gyammwe n'abo abantu be muwangaala nabo mubatiise omuliro. Qu anfusakum wa ahlikum naara, mu bantu b'owangaala nabo mwe muli abaana, mwe muli abakyala. Abo b'owangaala nabo buvunaanyizibwa bwo era kiragiro ku ggwe okuba nti nno obakugira, obatiisa omuliro. Omuliro ogwo nno Allah agwogerako n'agamba nti waquuduha annaasu wal hijaara. Omuliro ogwo enku zaagwo bantu na mayinja, enku ezaagwo bantu na mayinja. Oli ayinza okulowooza nti oba n'abamu n'ekirowoozo kyonna nti nziba nannyingiza nja kubaako engeri gye ntulukamu, gye nfulumamu, gye nkola ki. Allah n'ayongerako n'agamba nti nno alaiha malaikatun ghilaadun shidaad. Ebiseera ebimu oluusi omuntu waba mu buzibu abaako engeri gy'atetenkanya adduke obuzibu obwo, ng'obuzibu obwo ayinza okunoonya abamu ku bakozi abaweereza mu kifo ekyo kyafuniddemu obuzibu gaye nga kkomera, amu n'ayagala n'abaako engeri gy'ayagala obbaliisaamu, abanyigeyo ekikonde abaliiseeyo. Naye Allah okuggyiramu ddala essuubi eryo nti gwo omuliro ebyo tebiriiyo. Waquuduha annaasu wal hijaara, enku zaagwo omuliro n'abantu. Alaiha malaikatun ghilaadun shidaad. Allah agambye nti ku muliro okwo kuliko malayika ezigukuuma, ghilaadun, nsunguwavu, z'amaanyi, nsunguwavu z'amaanyi. La ya'suuna Allaha ma amarahum, tezijeemera Allah ekyo kyonna ky'aba aziragidde. Tosuubirayo nti njaggulirira. La ya'suuna Allaha ma amarahum, tezijeemera Allah ekyo kyonna ky'aba aziragidde. Wa yaf'aluuna ma yu'maruun, ate zikola ekyo ekiziragiddwa.